Birango chibi wali osome no uliranga nawe checho. Birango byo nabi nsoma kubira checho. Eh. Ina soma te wakati ligenda yo. Yayita munyo era nsonga lwaki bimfudde kino. Nete kyali kya busitani atete kyali kya kya kukontana na government wabula kyali okusoma ebirango nenga nabisomanga no kuchagula ni wali. Ye wunye miaka jangu. Kulaba nga ndi ndi kyali kasubira. Miaka ya kumukulu mwanje bwenda.